batwale bebaka. Kituufu baba. Nena sendo bukadde kikumi bw'olina kati. Basaba sente sirina. Sente sirina bannange. Mutwale sente naye mundekere obulamu. Ziri ludda wa? Ziri ku kisenge. Twalayo. Twalayo. Tambula. Tambula. Ziri wa? Ziri wa? Evelyn nga tatuuka. Kandi simanyi kamukubireko ndabe. Yes, Julie. Evelyn nga oluddeyo. Obudde bugenze ogenda tulekesa mu kampu. Mukwano nzija. Nzija mumpemu akadakiika. Nedda ekikulu wafuse. Naatera obbatuukako. Kale katukulinde. Agambye atya? Agambye essaawa yonna agenda tutuukako. Ibre naye yantama. Eva abeera lenti. Mami, mandou para falar. Ibre, ninda kumecha. Mami, Amaliriza okumecha.
Mami, saa kunywa chai. Mami, bye. Evelyn, Wanti mami. ogenda kimanyi nkwenyumirizaamu nnyo. Nkimanyi mami. Ogenda n'ekintu ekyo kimu kola omulimu guba gukututte tolabankana na birala. Onekusuubiza sigenda kulabankana na birala. Kale tambula bulungi. Kale naye. Mukama singa nyamba nankomera akaana kange ako. Wabula Rosette, tosangika. Kale Evelyn mwana walonda mulonde. Naye omwagalira ddala ng'omwana wo gw'ozaala. Kate, Mukama tamma byonna. Yanyima okuzaala. Ate nampa omwana. Kyekyo nnyabo. Ate mwana oyo nina okumwagala paka magombe. Mukama kwatireko. Ani! Jimmy kyekiri. Tewali mwana. Ugamba otya? Kakyakali. Mwana kwesidde akamali wano. Pasenti. Pazi mupazi ngende. Yo yakabi. Boka kubiyewa. Atobuuza ebitobibuuza. Njagala ebizike bibiri. Neta. Pasenti. Kale mpe mitwalo 8 ngende.
Every night ali serious. Agenda tulekesa mu kampu. Obaddamu omukubireko. Simu ye yagiddwa. Ne waaba ekyo tekimuggisaako simu. Yandibanga yafunye obuzibu. Buzibu ki? Nze munviire ngende. Olinga mukwano gwo naawe. Tabera genda weka. Gende. Tumala mulinda, tumala mulinda. Okukwata tanatuuka tugende. Kati ogenda weka. Mwana yanziza. Papa Ngenda mu kampu zibula n'obudde bundesse. Tuwanyiriridde bwoti. Sitobimanyi. Kale tunegwako mwana. Kale mwana. Tuka mirembe. Kiki naye beramu tugende mwana obudde bugenze. Mbukati anenyanze nze namaliriza dda. Tugende naye kati obadde okolayo ki? okimanyi nti mbali n'okuleka buli kimu nga nkitereezeza. Tugende Jimegwe kumpaka ojupa kukamala olina kyova okukola. Olina kyova okukola nze nkulaba. ng'ate ngenda kuleka. Members. Mwebale kujja mu kampu y'omulundi guno.
era nga mbadde mbasaba pinge atom. Zino empapula muziraba bwe kuli programu ya gye tugenda ogobeeramu eno kama era nga mbadde mbasaba nnyo buli gwengenda okwasa olupapula wano olina oluyisaamu amaaso osome ofuba okulaba nga ogoberera. Okay. Naye mmwe mulowooza ki ekiganye Evelyn okujja mu kampu? Nabagambye nti yafunye obuzibu. Mumala ebiseera n'obudde okulowooza omuntu atabaliiko. Nze nkimanya aliwa boyfriend we Fred. Mumanyi awatali kubuusabuusa yafunye obuzibu Evelyn. Kyandiba ekituufu. Offer singa nkuwerekerako? Oh, come on. Omanyi tekiba kirungi kugenda mu kibira eyo wekka. Wabaayo ebintu bingi nnyo ebitiisa. Empologoma, emisota, engo, ebiina enjala, empanvu. Ebiyinza okutuusa obulabe ku bulamu bwo. Kiriza? All right, here we go. Sonyiwa okusooka okugaana okusabako. Atufaayo.
Nze Adam. Ate gwe? Evelyn. Evelyn? What a nice name. Thank you. Nice to meet you, Evelyn. Nice to meet you too. Biki byosoma ebyo? Bino bya somero. Noli wademba okusomako. Evelyn. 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 Jesus Christ. Ubadde ki Adam? Ani akugoba? Kiki? Gwe omulabyeko. Ani? Zobadde ndiri nkunoonya. Osobola tulina okuteeka campfire ekiro. Tulina okuteeka enku tuteeke buli kimu ekyeswaga ekiro kya leero. Gwe nkubuuza muwala wo oba omulabyeko mbulya bya campfire byonna. Muwala kigumbuze eri sine mulawala gwe. Oba tolina gulabye biveeko. Adam chichi. Chichi Adam. Chichi obadde. Abantu benga tebaliyo. Kituufu tebaliiwo. Bayinza okuba nga tebannaba kumanya. Engeri gye kiri nti poliisi eyamuleese wano gyongera bwalabye. Evelyn, nzize gy'oli mbeeko bye nkubuulira ebikwata ku bulamu bwange n'obubwo ebyaliwo ng'okyali mwana muto. Gwani? Nze Rose, mama wa kuzaala. Mama wange? Biki ebyo by'ogamba ebyatuukawo nga nkyali mwana muto? Waliwo ekikolwa eky'entiisa ekyatuukawo.
mwe nafiirwa obulamu bwange. Kikolwa ki ekyo ky'ogamba ekyatuukawo? Jimmy. Wangi. Omwana oli guwaga. Adamu ne Jimmy, sense okubala. Kale. Yafa okusanga. Nkuliko mu kampi. Twavuddeyo. Je baleko. Ngezaako. Tozi mmwe. Kakati waliwo simu yonna Jimmy gye yali aguzizaako. Njiina mujagaza ki? Esimu eyo eriko nyini omadde nyala tuteese. Twaziddeyo. Sente zange muzze nazo. Tusoka kufa ku kya sente naawe. Ekikulu kiri nti kale nzijidde mu kifaananyi kale kyakutuyamba buyambi. Olira. Sente zange ze nakuwa. Zikubisemu emirundi eki. 5. Nkamuna nesimu ya. Je. Ntwalo mulano zikulisha emirundi 5. Sente nga ziba nyingi nnyo naawe. Wacha maziri nemo mpembaso. Kate, wanje. Ukimanyi okuva lwava wano. Siddanga nga mukuwuliza mwana wange Evelyn. Nga n'essimu ye teriiko. Kijja kitya okuba ng'essimu y'omwana wo teriiko? Simanyi. Ate nga essimu ye teri lunaku lwe yali evuddeko. Evelyn yali mu basajja. Tekisoboka. Omwana wange alina omwagalwa we omu ye Fred. Rosette towakani abaana bawala. Singa ali wa Fred, singa Fred yantegezezza dda. Towakana tebawakani abaana bawala. Nze tobigaza ku mwana wange nvaako. Jeni tukoze tutya? Kuba amasimu gonna tegaliiko. Dokita, twogere n'abakulira eddwaliro. Bayise ebirango ku malediyo, ku mativi, abantu bye basobole okumanya. Naye okimanyi nti eddwaliro terina sente zimala. Kati ezigenda ku marediyo tugende ku mativi. Zigenda kuvaawo. She, dokita. Ezaakalanga akamu bwe kati tezisobola kukola. Adam, tukoze tutya ddala? Kuba kireka Jerry esimu agiganyidde ebyaddala. Olira gye babeera. Kwako gusimu. Twale simu jo evaamu amaloboozi. Eyita amannya twala. Kale kankwese nti zimba. Yagala twala nazo nzikuwa tegenda. Kiki Adam? Yona mwana bulijjo gwe nkugamba. Eka naawe. Olumwana bulijjo gwe nkugamba emmotoka gwe yakoona. Bulijjo akugamba ki mu birooto? Angamba nti waliwo ekifo mbiri gulugule naye nga muzadde we tamanyi. Adam, wabanga muzadde we ddala gy'ali lwaki siwalabikira? Ye agamba nti muzadde we tasobola wadde okumulaba wadde okumuwulira.
Ososikiriza nti simu kwevu. Eriwe. Emeleko Evelyn. Dokita simu etamu. Hello? Nze Dr. Elvis. Evelyn mulwadde nnyo ali wano mu ddwaliro. Hello? Ata bijjeko. Naye bwogere naye. Kyo kirungi. Adamu tetwandiyongedde kulondola bintu bino. Twandiba tubuzaabuzibwa. Nga ddala guno omusama gwagala otubuza ekitimba. Naye nze nina okukkiriza nti waliwo ensonga lwaki omuwala nze kanza asobola okumulaba. Buli omuwala si musango. Nze ngamba bwe nti tukwate kubo tugende mu ddwaliro kakasize ddala oba omuwala n'akyali Adamu. Bwe bisigadde bindekere. Adamu ebintu bino mbikooye. Kati oba ngoberera. Adamu asobola okundaba. Ne Jimmy ajja atya mu bulamu bwange. Okufa kwange kulina akakwate ku bazadde baabwe bombi. N'omulenzi oyo Jimmy okulaba nga bakutomedde nakubako ensawo. Nze nakipanga. Bombi baali tebeemanyi naye nze nabafuula ab'omukwano. N'okukoonebwako emmotoka nze nateekawo akabenje. Naye nga lwaki okola ebyo byonna? Ku batemu abaatulumba kwaliko taata wa Adamu omuto n'owa Jimmy. Ate n'ekirala nali sirina ngeri yonna gye nnyinza kufuna kugamba bino okugyako nga mmaze okusika omwoyo gwo. Ky'ogamba gwe wandagane Adamu ku Facebook. Kituufu. Mwali temwemanyi ate nga kyali kyetaagisa. Kuba okufa kwange kwava ku taata wo omuto. Buulira n'ebisigaddeyo byonna mbimanyi. Kate. Wanje. Suubira nkweddemu. Nange nzikiriza. Adamu, bw'otabuulira kye nkugamba ne tulemera ku nsonga eyo nga tuwedde. Hello? Gwani sebo? Nze Adam. Adam? Owaawa. Njagala na nnyini essimu eno. Kati wiiki bbiri okuva lwe yagenda mu kampu siddanga mumuwuliza. Alo? Rosette abadde ani oyo? Simu ya Evelyn. Nempulirako eddoboozi lya musajja. Naggamba. Rosette naggamba abaana tebawakanira. Ne Evelyn teyali nkoze ekyo. Nalabika muzadde wa Evelyn yakubye. Jimmy tukoze tutya? Ma. Ye yangeri gye mbadde nsinkanamu Evelyn. Naye waliwo omusawo atukubidde essimu n'atugamba nti Evelyn ali mu ddwaliro ali bubi nnyo. Wanje? Ntegedde eddwaliro? Eddwaliro tulitegedde maama. Era omusawo tuze mu tumukubira n'atulagira bulungi. Baana bankazi gye tugende mu ddwaliro. Mama waakulabirira. Ndaba akutte ekkubo ogenda mu ddwaliro. Alina abavubuka babiri. Adamu ne Jimmy. Mweraliikirivu nnyo.
naye okumuddiza essanyu alina kudda mu birigo. Maama, ne bwe sidda ku nsi. Evelyn, bingi by'okyalina okukola n'okufuna essanyu erimala. Taba ne webale kujja. Kale maama. Ndowooza munno omulaba. Bana, kino nga kizibu nnyo. Maama, mumuzudde mutya? Oyo Adam yakoze kinene nnyo okulaba nga tuzuula Evelyn. Webale nnyo sir. Adam, oli bulungi? Mwana siri bulungi. Kiki? Simanyi lwaki. Simanyi lwaki Katonda tanjagaliza. Lwaki oyogera bw'oti? Jimmy, mwana mbadde mpulaanize singa omuwala oyo aba awonye nga obitegeera naawe. Jesus Christ. Adam, oyagala kugwa eddalu kati? Otandika otya okulowooza ku muwala ali mu koma afaana bw'atyo? Koma tekitegeeza kufanga mambamu bwe mulowooza. Oyo omuwala tafanga. Adamu nkubulire, nze nkukakasa ne beetekawo omukono guno ne bagutema tasobola kuddangula. Tasobola. Evelyn, kyekiseera oddeyo ku nsi kuba ndaba buli omu mweraliikirivu. Adamu ne mikwano gyo balowooza tojja kuddangula. Maama, bingi by'oŋŋambye era bingi byentegedde. Ne kati nze ntandikirewa? Buli kimu ekiddako nze maama wo wenjo kiroŋŋamya. Maama, nze nsazeewo sidda ku nsi. Adam, nze ndowooza eby'omuwala kati wandibadde obivaako. Wandibadde obyesunyiwa. Kirungi kati ali mu mikono gy'abantu be. Jimmy, gwe tusobola kwebuuza nsonga lwaki mu bantu bonna omuwala wenze gwalabikira. Naye nze ndaba bino bisusse. Eby'omuwala ebisigenda ku byesonyiwa. Evelyn, kati njogera nga maama wo oteekeddwa okudda ku nsi. Maama,
naye njogeranga muwalawo sidda ku nsi. Oteekeddwa. Sijja. Oteekeddwa. Sijja. Oteekeddwa. Sidda ku nsi. Dokita, anatereera. Ajja kuba bulungi. Naye tweyongera okumusabira. Hello Jimmy. Adam. Mwana nakugamba. Ntichi. Ti Evelyn tasobola kuona. Afudde. Nonkubira simu y'omugamba afudde. Hello? Wanji mama. Mama kakasa. Yes! Wala wacha nagamba. Nagamba kitu nja kudengu. Okakasa. Ase nguru. Nze nakugamba. Okakasa. Mama, Baina kutegeka bate kati. Bate? Iye. Aje wafie mere. Iye.
Adamu nkubulira nze nkukakasa ne bwe ntekawo omukono guno ne bagutema tasobola kuddangu tasobola. Irene. Anagambye kujja wano nga nagobawo. Fred, mbuulira njagala oba nedda? Kati kibuzo kikala kyekyo. Okimanyi nkwagala. Bw'oba onjagala lwaki ongobawo obeera? Irene. Njagala obeere mukkakkamu. Sina mukazi gwe njagala yenna. Fred, tonkwata. Bw'oba onjagala lwaki totambula nange? Lwaki toyagala mbeere bw'oli? Lwaki toyagala tukakasa abantu nti onjagala? Evelyn. Mu butuufu embeera zo zinsanyusizza. Ndabuuza omutafaanana bwe nti. Nedda. Mu butuufu abawala bonna nze ndaba guli mwawufu. Yes, I'm serious. Sikulimba. Kale. Ye kati owulira otya? Ndi awo bwe nti. Siwulira bubi nnyo ate siwulira bulungi nnyo. Ndamnayo manyi. Naawe ate kati olagawo. Nina omuntu gwe nnina okusinkana olunaku lwaleero. Muntu ki oyo? Fred. Kiki kikwesiza bubi? Nze sikulinaako buzibu. Kale. Naye nga tulina bingi ebyokwogera. Biki ebyata? Tofaayo kujja kubimanya. Ya, tujja kuddamu tusinkane. Kale. Irene. Saagala kummanyira. Mbaye dakika 2 ng'ofunye ekikomera kyange n'ogenda. Fred, nange saagala. Sirina gyendaga, sigawo. Bwe guba musaayi, kaguyiike. Kawalabu. Saagala kummanyira manyira. Nyumba sigoba kizimbe. Gambye tambula ogende. Fred, tontiisatiisa, sirina gyendaga. Bw'oba oyagala nve wano, ogenda kukwata fiizi zange ze nakuwa n'oteeka ku nnyumba eri. Ozimpe, twawukana. Ate ng'ogenzi wala naawe. Kati nno mwenyaamu. Fred! Fred, lwaki onkoze kino? Twalako out naye ng'ontwala mu katale. Oyagala gendawo? Nze wonna wontwala mba nzikiriza. Kale. Naye gwe tontwala mu kifo ekibi ggwe. Banaye toneesiga.
Adam oli luddawa? Kale kankulinde. Kale. Adam musanso balaba muyingire. Twali nawe. Okamwatya banno bwotyo. Saturday nti olina Evelyn sanso balaba. Evelyn muyingire. Bambi musonyo obakanga. Naye Adam byaliwo ffenna nga tukyali bato. Yambuulira ensonga lwaki yatusisinkanya. Yaŋŋamba nti ffenna tulina akakwate ku kufa kw'abazadde baffe. Era y'ensonga lwaki yatufuula ab'omukwano. Evelyn, tubuulire byonna bye yakugamba. Bitiisa. Wali lumu taata w'omuto Alexander ng'ajja ewa taata wo akuzaalira ddala Joseph. Yalina ekigendererwa ky'okumusaba ku ssente ze yali atunze mu ttaka. Mwebale kulabirira Adamu bannaaye ng'akuze. Adamu wuno tumulabiridde. Omusajja akuze. Ayya. Mwebale nnyo bannange mubayire ddala. Mwebale kusiima. Ayi, omusajja akuze. Yanjira nkutegekerako ku kyayi. Okay. Kakati baba ekindeese. Kumpa ku ssente ze watunze mu ttaka ly'omukyalo. Muto wange Alexander, obusente bwe natunda butono nnyo obukadde 10. Tebumala nange. Kubanga njagala kumaliza kuzimba factory yange n'ekirala. Olaba ennyumba eno erabika nga tesanyusa. Naye manji yonna olabika bubi. Okujjako nkufunire emitwalo aga. Naye kyokka nkubuulire toli musajja mwangu. Ku ssente obukadde 10 ompeeko obusente obutwala 5 oba ogaanye lya ssente zo ozikkute.
Hello Alexander. Antonio. Jangu nkwagala kati. Okay blood. Antonio. Nina akalimu kenjagala tukole. Kalimu kyako? Kakulumba muganda wange Joseph tumuggyeko obukadde 10 bwe tumala tumutte. Ate kiki ng'otidde? Ekituufu ntidde twasittanga ku muntu layisi. Ate singa eno ddi lwetambula bulungi ogenda funa sente obukadde 30 Alexander Tichi. Tuyingire nkubuulire. Onsiyano. Nyagali mundu bbiri. Kuno ogenda kupa sente mmeka? Eno ddiiru ya bukadde 10 nkusasula nkomyonga bulijjo. Ediyo n'essente zange nsimba nzaagala sibanja. Kikyo. Olaba bugenzi n'abaana batandise n'okukaaba. Abaana batwale beebake. Kituufu bakwale. Sendo bukadde 10 bw'olina kati. Basiba sente sirina. Sente sirina bannange. Mutwale sente naye mundekera obulamu. Ziri ludda wa? Ziri ku kisenge. Twalayo. Twalayo. Tambula. Tambula. Ziri wa? Zirwa! Bwe batyo bazadde baffe bwe battibwa. Ate nze nansuula wala nnyo ne we yattira bazadde baffe.